mikolo jotu jidabe fibio jikoze na yenkula ilida, like it or not, it will end in tears. Fibi nze kubulida je mikolo kolo je wekoze sabuli kasera ngo solo za sente mboba kadama ngo basabiliza nukola zi meeting ni waku sondela sondela obo mwe bumwe koze sa magome sa mapangi sa gatari na gamu magobula ngo nebi make up yobula ngo wallahi hako bila. It is going to end in tears. Atenza jokula ni video. Ano nini chena ni semu gomesi. Che ujisiza. Mukwano, it will end in tears. Sigwa sose. Ate sigwa sembia yokolo. Mukolo nzito dangamuno kumanyida. Laba nono. Chovola wa waiserema na agano kuja. Chovola wa waiserema. Mwereva kwa galanyo wajotu wekoleza kwa nunga wakaja kutiktoko weli sebi gumba. Boma yane weyamba zubu obutete itugame mbuno remo mufana na. Ngobaza. Remo. Maje kumukorogo na ye mukwano darling oswade darling era bela mbigome sigo misibyo ate making a show at kumacho bizayo nga tobi ye mbikeche bibakupangi series zanga bya bulango todanga na motu kubira nene fananya ebinyuma oyagala tugambe tutya bugwaso sem mukwano olaba waneno zali abachusa chusa oloza gwaso so kuteka sente mbasajja olaba waneno zali bonna batadde mneera abachusa it ends in tears ati nga ne sente azina sigwaso so kola kubuke dine bakuwo sente oteke musajja omusajja ovuga speed omusajja omvuze speed uyo kuchala uyo simanya bichi uyo bichi katale muva ugu atemba oluva mumbaga atoza ala to tukolele baby shower atemba afide banange to tutama Uwe kala kala wazen chukwe successful mchala from TikTok ono Riyari Adete lichi nnumanga chikazi gwentu wali chibi Kati wenu ufane na bulunji sewo uliki kako Wena wakubye no mukolo Baba wala balunji bali waneno ku TikTok baba tuleke dee Tebifana na bina ne wana yulawa ni fidi ya pakulu java na ivana mwe Choka wala itufe mbio kusaga Olaba fibi yali ange bikala kampa byomu nyindo wano ku TikTok nali ebigumba nafuwa fuwa ne kuba bipauda mu nkwa ola ba mujja kulujja ho banangi sefu ko we kuba mtime minuje zato gambe kujja ku kakana anyways Justin T Phoebe simina ko buzibu mulaba bulabi she's not my friend and at the same time she's not my enemy muzikirizo bagamba nti kitufu kiri nti nze version yange ey'omukolongo ekisookera ddala kyobagenda ku endinga entiaz ekyo kyoyo tukiteeke wali ekyokubiri sikiwa nti oyo diko yenna yenna oyo diko nga wemulaye buli kimu diko ebintu biki biki nga background bagikwese n'ogikwekakweze ennyumba z'amabuloka z'endabi nti Phoebe yabisasudde ebisinga agenda bizaayo ndabye mama bataddeko zitaga ziringa 10 tenti gundi smart decoration ni gundi Esther School of Beauty gundi kino gundi kiri emotoka twazipangisiza wa gundi banaki abo bulango be balidde n'emmere ate nga nalese emmere naye wa bulango tukube nnyo bulango banaki kale sebo mkolo ni gunyuma nyuma chekolera ebikono jya chaye kubuke de TV ndabe meli bata abadde uya de wema yaganya okujja nira sebo chifuni yaba imbi abowe nabadde baina bya kokola lira baina ngeri je basabise ne bakweko obuyumba sogeza nugo kubanze ni Phoebe simina ko buzibu ne bawe simanyi simina ko buzibu Justin ze bino biende mkulooza tenga bitofu banange ndabe bagamba bane TikTok aguni ngate mwami se TikTok anga gumi mukwano tuongera okubajjukiza fe tuline ebyokukola tulye no msenta le tulanga mataka tulye no wa buli kimuntu kikola naye nga ekitofu kiri nti bambi yadde bisondere yadde si bisondere yadde bya bulango si bulango mazima kasigale nti ekyana bakijja ku lujja gw'omukolo wagukoze omanyaka abazima okoga beewo bakitutte oba kiseerera oba nga kikunubba oba ku mabanja kama mbaya ni mbaya bakitutte bada onga ngamba bino bya ddala obeera photoshoot iba naye anaabalabisa ku mbaga ndoza leero bakuleeta ku speak apartments ne speak resort balangi
balyoke batule ku ndogoyi batutumye obulamu mwe naffe twaliwo ekutyo nga n'emikolo tunatera okgikola nga ne ba service provider we bali kuweereri naye mukwano mwena yanfuyira bufuyira nkugambye Phoebe n'enzola tebajja kuwangala ekyo kijja ku nze mbuza lwaki tulakalira maloku w'ensonga lwaki tebajja kuwangala ate nze nabirabirawo dda jukira nze nengerera wala ate njogera mazima gokka sirimba oba onkyawa nonkyawa oba onjagala nonjagala sirina buzibu okitegeera number one njagala weetegereza ensonga z'aba Phoebe bano okuva lwe beeraba ne beggyayo mu kamera ebintu byabwe bya sipiidi mwana gwe ebintu byabwe bya sipiidi basooka ne beetwala mu kyaki awo tugamba babasabyeko bonna oba kiki bavudde mu kyaki meeting simanya kati kukyala kati baabo kwanjula sipiidi sipiidi balinga balina gye balaga andrumembo omuzungu yagamba ize kamo ize go and ekijja amangu mama omukazi avuze sipiidi omusajja ate nyongera okujjukiza Phoebe si ye yayanjudde oli omulenzi nzora nzora ye yayanjudde Phoebe lwa nsonga nzora bawasamuwasi ogwo omukolo tekuliko yadde ekikumi kya nzora neeta ne Phoebe yenyininyini olaba naye yenyininyini alinga ayinaayinamu obusente bwajja ku tv gyakolerako era olaba bwakubaatisa bubaatisa okitegeera olaba nti tenti byonna byonna bamwadde byabwiriri service provider bemmere babwiriri omuyimbi wabwiriri yazze ba tiktok ati babawadde yadde transport yadde facilitation oh my god bannange nze kino sikirabangako ng'ovaayo ntendera omukolo gwa Phoebe ssebo nga mujja ne mu inbox yange ne mu comment section oli mulogo simanyanga ennuguli kubanga tebakuyise wait a minute obadde okimanyi nti n'emmere enyininyini gye bafumbye tebyawoomye ebintu tebyawoomye bannange mmere teyawomye emmale yabadde yakulwanira nga omanyi ebyobwerere webibeera nze newembeera sigenze ku mukulu nsooka nenoonyereza olugambo olutuufu diko bangambye yabadde on point awo yafunyewo credit make up on point yafunyewo credit engoye za glossit saluuni bannange zabadde on point aba glossit saluuni bamukozeko bulungi nnyo make up ne bamuwa bulungi wigs ennungi aba glossit bannange mwebale nnyo mwebale ddala mwakikoze awo wonna siimi naye ensonga z'emmere emmere eswaza omukolo emmere yeekola omukolo bannange ekintu ekyo temukibuusanga maaso ate naawe yagambye musimaya nanyiza sisobola kunyiiga lwa nsonga ezo emmere ze bagabagaba ku mikolo nze neefumbira emmere etamanyi na ya serena etamanyi na ya sheraton n'enjirya n'embwebwena n'enzikuta bulungi nnyo nga nnyonjo emmere y'okukwanjula gw'ogimanyi emmere egyo emikolo kwanjula simaya ku kyalo ogimanyi omanyi okwetala okubeera mu kiyungu omanyi be bateeka mu mpombo omanyi be bayiwa mu supu w'abano abazze muleme kwegomba bagole bano omanyi ebintu be basaliramu walonda mikolo emeka gye walonda beko nga ngendako nze sefuko nga ndi mmere okukyenalaba tonyumiza mandazi ndina happy okubanga emikolo egyo gyatuusewo nga sina nakyemmanyi kubanga bandinesibyeko okujja ate nenzikomekereza nga nkemeddwa nga ndidde ku mmere yaabwe ate kyesitera kukola kubanga nze sirya kuzibwa sirya mukyalo newenva waka sirya alyalyalya naddala ebyo simanyanga emmere y'emikolo simanya emmere y'okufa simanyanga emmere ebyo gye bakuweera n'obutwa abantu nga bagaba obutwa akulaba nga wamukolera vidiyo n'alaba ngaozze ku mukolo gwe n'akikutuusa akoleko oti mugamba nti mulokole mukwano balokole ate kansirika ekyo nyinza okyogera ne mugamba nalumbi abalokole naye ng'ate abalokole bangi ababi n'abalungi era osanga oli nga kulokoka aba yasooka kuzza misango bikolobero naye noona nawulira nga yeemaze egoga nani okalokoka wikizoke naye nze Dr. Sefuko temuddamu kunteramu meseji ezimbu nanyize tebampise bwe babeera ku mikolo gyabwe nze kati Sefuko nyiigire omukolo ogutali gwange nfuniremuwa bagenda zaala abaana baabwe bagenda sula babiri beewoomirwe beegire kati balina mu bifuba byabwe babiri nammwe abaagenzayo temuli nabo siraba nsonga lwakinyiiga nga tebampise naawe ate nze nyongera okujjukiza bampitako mikolo mingi just nnondamu
nsosola ate ne bwenja ku mukono gonga kuyambi okuja still I don't eat. That's me. Hey, mwebe mula bange bikulu fesife bikulu kunze. Kati ngazi Dr. Sefko wompita kumkorogo, you make sure that you have my facilitation. You have my transport because I'm not going to come by foot. You already know I drive myself. You have to make sure that you have my upkeep. Kumanga wembande se minimu jange, making sure you're going to compensate. Make sure that you know you have my little budget. You don't just call me for because you're going to call people who are going to eat you and me. If you're looking for people who are going to eat your food, atene ichilalo mkono kwa mwiti kwa nyumide na ala imbi bade babulamu vibe kati ate wechidja kugwe kusmailo yoba nage smailo yoba debulamu confidence ade wabadenga atachikili za jukile mtu yoyo it's content zenga content creator sobulo kuchitekila muli mbimani kubanga sigu aso sokolo mkono kwa content walo numuwa lagu inaliwa na iji uzi ni ya kukulako so umanche chitekeza ni kubamu tudemu content yoyo mufuna ba service provider ngaba wili. Next time make sure that you perfect your acting. Uchitegira. Pretend sanyuka kaba ko. Nizira ko zirika. Kwazo wagamba you don't know how to pretend mgetoja kunduka toja kuweka bya kale. Anyhow, zitu fichiri nti te wachi deyo bulunji ngo mugole echa yonge dokulambika ati that content. Echilala chenala byo ku mukoro go Gomez bakuwa denga zibulamu za kuzimba katanye ko wano waguru nyonyo za kuberede uncomfortable. They had very good fabric, very good material, but za kulemyo kukozesa chabadde chibulamu olabi kati wegezamu glossita yasudde mu step ya kugezamu ekirala kyenalabye guy teyabadde musanyufu. I really do not know oba mabadde muja kumukolo tewamumenyidde ku keeki kulyako oba tewamuwaddeko. Oh, but Simani, I really do not know what really happened. Ne we fuzomu koro mwenzo loza. We yanjula. Oshiteke ina. Oli yabada kwa anjula. Kwa kuyemu. Iyo yabada kwa anjula kwa kwa mwasa. Next time make sure that omukoro bia ukana kwa TikTok videos mnibi yo smiling. Be happy. Chisu say it will never happen. Posi ngomanyo gina kola binu bia Rebecca Jingo ba niba ni kukulete ono kulete oli. No wajima ito gina kubba mwana wabandi yo mba. Yataddemu mmeka kogwa omukolo musajja watu basika obususi kkutu anti mwagala baana biibo kyokka bannaye nambwere walala nze omukolo tegwanyumidde. I really did not enjoy the mukolo nga bwe nabadde nkisuubira olaba mwaiserema n'amakulu n'atajja banange yabaswaziza nze nagamba fibi nagamba wesibako oyo omukazi Rema si kwogera bubi naye Rema alabisa. Rema omuntu gw'ategeerako yekka bali abatondooza nga babiri. Ategeera nnyo bbaawe Ssebunya, ategeera nnyo n'oyo Namulondo. Kale ate wasinga obukwata ku kiivi ekyo Namulondo kyandikututte. Okitegeera naye nga bannange fe omukolo finga finganzi kale sijja kwogerera balala saanyumiddwa mukolo kubanga gwabadde gubulako abayindi. Kwabadde gumulako vibe abakuwerekedde bannange ate bo basibusa empisa ne bakamala wali kano akabadde kakuliranya kayambadde kawigi ne kakakwatirano obedda kete g'omusajja kakemolere ku musajja bannange ba tiktoka simanyi bamutemuli kwamu mize gyakwetega baba abannamwe n'abakazi ba bannamwe bannange omwana obedda yeetega kayemole nga bwasonga bwati mu musajja neŋŋamba kiki kino if kwetega was a person and that person doesn't know English. Okitegeera bannange micho oba ye michi oba ye ki ne bawalemera ewannyoko bannange yadde maama wo walemerawowe naye kibulamu it's really lacking. Anyhow abanyumirwa ebikolokolo ebiri abanyumirwa emikolo mukitegeera kyenjogerako omukolo gwabadde gubulamu nnyo era out of scale fibi nakuwadde 4 out of scale because smile towaji mpade, vibe towaji mpade, omwami teyabadde mu vibe, just yabadde pretending up trainizi, abakulu bebefu z'omukolo, banange. Nkomawo mu party tu, nsoke netegereza ebintu ebirala bisaso ndi kulaba, nenga nyongera okubajigiza Century Properties abagamba mudduke bunnambiro, mujja mwegulire plot ku 5,000, wefunire plot okuva mu Century Properties, ne ku 9,000 plot okuva mu estate ya machala phase 2 enamba isi menizero msangu 0 mkaka ana abili mutano
abiri mu mukaga. Offices zaabwe ziri main ziri Sonde Mabegaga Total ne Busega opposite Happy Boys. Ku mitwalo atano ofuna poloti ya ndagaano 25x40 and 25x60. Mbalinze mbagala nnyo mbagala ddala.